Devi Lutalo ng'owuliriza Sheno n'abantu bonna abayimbi abawuliriza Sheno temuddangamu kunyooma bantu. 2016 gye nabagambye mwe twayigira nti abantu balina amaanyi basize abayimbi. Ngezaako ku kiro kukifuna Jeno abantu balina amaanyi nti n'owa muyimbi wa amaanyi nnyo basobola okukkakkanya nokka. Kitegeeza whatever you do, whatever you say, kirina kubeera in favor of the people. Wale, nze njia kuimila kumakulu gangago. Lutalo ayogere nga bwayagala. Era ayogere tijamu kani. Buzibuchi. Tabucheri yao. Sinyo. Tabucheri yao. Neta wale nga kugoloza yandi komiewa. No, echo chima la chia kuzi. Chima. Ayogere. Tayongi lako. Awanda mu industry miaka kumi plus. Mwaji tayogere. Wawoli muyimbi yogera ukogera. Teja kuganyi. Neka kasa ntuli kuludaru abantu. Chikulema. Bajia kwete ila mchifocha abu. Fena tutuwa kanya abantu bakola hivi ntuwe yu. Luwachi. Omuntu avuma sichi wagida. Niyo hizo kubo. No ya kufumi dechi. Bani hizo kubo wange nsonge kufumi. Bade sana kubwa. Katende bakufuma kufumi. Mtu gamba. Afumi mwleke. Na yate soko leke. Nani baga tutisa kisi. Neta kutisa kisi. Bade baida mbukuba. Mgeza. Kutisa kisi. Tetuweke zuwaza. Atete tukobele la manabi ya mfuzi wogira vigambo. Nituwaula. The city politician zagala bya bufuzi in my life. Simanyi David Lutalo kya badda tegeza musajja watu. Na ye yayogedde. Kye yayogedde kyonna. Kyankalanyizza abantu abasinga obungi. Mwaso, TikTok. Walo app bagiyita TikTok. Omanyi okola ekintu kitono nnyo ku TikTok okola ekisakuleti nga buli wamu. Naye nga olaba abantu be bagezaako okwogera ku TikTok okwo. Olaba nti they are painful. Bewunya nyo David Lutalo omuntu gwamanyi obako badde bawagira ebanga lyonna nokumula ba this time round ngavudde yo okwogera abantu abasinga bonyi bewunyiza nnyo kula David Lutalo nga yogedde kisoka byonna nenga kideri waguru gye kiva tuine da kikaziri bisatu Ronie Mark kikyamu ki David Lutalo kiyayogedde ekimuvumi okufaako obufi era anasonyiwa kubanja zize wano okwogera mazima bwe tujja wano okwogera David Lutalo nange muganda wange eddira ndiga nange eddira naye kati njasazeewo yogera amazima. Ekisooka mu mwaka gwa 2016 waliwo sente ezaaliwo ezatubonga naabo abayimbi baazigabana. David Lutalo teyaliiko era njukira bebekulu yayogera bigambo byenagamba yamutuukirirako ne yeebuzaabuza. Kati ebiseera ebyo baali batunuulira abayimbi abaganyulira sente zaatubonga naabo era bangi baabaagala nnyo from that day era bangi baakyayiwa nnyo from that day. Ndowooza lessons zetwakayiga mu industry. Teri lesoni yayigiriza industry eno nga lesoni ya 2016. Because ebivulu byonna ebyaddakawo 2017 onaawo kulema wange namakula baabijjayo nzijukira bebekulu yali asinga okwogeza amaanyi yajjayo ekivulu kye ekyatondeka ekiwatule najjayo ekya East African Carnival teyakola bivulu. Nalabako omusajja wange aluna mu binu n'agende kalisi zonge ekikaali kino kye basiba bwe bati abakisiba bokka be baalimu nga mulimu babiri ng'osoyita wale nina ne music kati abantu baazira abayimbi twaite tukira banko mu ndongo ebbanga litubaddewo mu 2016 n'emyaka egyaddako abantu baazira abayimbi ebyaddala abantu ne basalwa sente abivulu ne bisala era yali lesoni nnene nnyo eri abayimbi bangi from that day ni baba nga beewala nnyo okumala gakola ebintu ebiri political. Kati David Lutalo engeri gy'ataalimu bangi baasigala bamulinda balabe. Biri abiri mugumu muyimbi munne Kyagulanyi Bobi Wine naye najja mu politics era Lutalo teyavaayo kubaako kyayogera kulaga nti amuwakanyo bataba bamuwagira. Mama watayogera musango. Anti ngeza okulaga. Ejye emyaka emeka. Tugenza tuka 2023 ngo akaite myaka nga 8. Taina kye aliyo bibi. Naye kitegeeza nti before you make any statement eri political, oyina okujjukira bakulindidde emyaka emeka 8 kuva 2016. Kati kitegeeza kyonna ky'ogenda okwogera kino okubeera nga kiri worth the weight emyaka 18, emyaka 8 because kuva 2016 bakulindidde toyogera. Omutagenda kwogerako ku kigenda maaso. Ngeza bakulaga nti emyaka 8 giba mingi. Nga tukulindiridde kyonna ekiba kiva kitegeeza ky'osinyaako manyi tuba twagala okulaga twakulinda dda kati ekiwalabye ku intaneti baada yagezaako omulaga twakulinda dda myaka 8 gyonna tulinze ggwe ne ku muceere tetwakula bagamba muceereteka ekyegamba kati ekyokubiri nali nkyogera oli kwali enskindo za kandemu nkyogere ku David Lutalo buliwo banga oli muyimbi ng'oli mu business oyina osooka otunuulira abawagizi bo abakuwagira. Wale, nze njia kuimila kumakulu gangago.
Lutalo ayogerenga bwayagala. Era ayogerete cyangwa. Buzibuki. Tabu cheri yao. Sinyo. Tabu cheri yao. Nda walenga goloza yandi komiyewa. Ane no no, ejo chimara cha yakoze. Eh, chimara. Eh, ayogera ko. Eh, abantu mu industry myaka 10 plus bakitayisira. Cyoringa cyoyogera. Oringa gamba rwo buri jamu gano kugera. Era mu gitwa ryamu gana kugera. Era na era kabo gambi ayogere nange ngamba ayogere munna. Ayogere. Ah, amane da. Okesongeri bwe. Abanga basobola kukube kigabo. Andi abayo wale. Zekina bade kugamba. Kina ina ayogera ku kwali skin. Katize mu cyogera rero ku David Lutalo. Buliwo bango limu imbigo limu business otunya nyo audience yo abakuwagira no manya babera mugula muchi bali mumbera achi echo kubi manya audience yo egwawa mu byobufuzi gola bange bitakwata ko arone maka nedda nawe munyawa matoka management ya lutalo ya gundi nange wotu divayo wali ku chama management arone maka nedda onange ngenda ku akanyamu omanyi wachigamba bwenjo abayimbi buli omanyi na audience abawagize ero ino manyamanyi go egali waliwo muyimbi ka David Lutalo aina abayimbi aina abawagize okuvyendera kuba house ga bamuwagira abachala babo mu butale abana ba boda abantu ba bulijjo era kyovala bayita jja kuganda abawagize bange bali ku Serena era ne bivubiye te bibayo kati navio ateeke bivubiye ku Sheraton bebeku ateeka ku Serena omuwagizi wa bebe kulo omuwagizi wa navio asoro kubanga talina bizibu byogombye mu bemuyita mu abawu sigalo n'abantu babulijja bwagira David Lutalo wale wala avuga boda ngatabimanyi ne baga abali nyisise ebintu byali nyebbe kwata ku ali okay era navio wateka kusera na gamba yagala mitwa la 3 agira na sasura ngane bizibu byamutebe mu kwata ku kigama mbo muyimbe no manya audience yo bantu chikachi bafana na batya bawagira chi kati mulembe mudogo tulimu waliwe kibuzo kyota sobola kwewala aba wagize obagwa wa mu byobufuzi bomanya je bagwa kitegeza no bagwo tokanya nabo toina kiraga because beba wagize bo ntiwe banze David Lutalo ntegede ba house galo beba mpagira banyigirizi ba baina je bagwa bantu ba wansi for the sake of your job for the sake of my audience my career ngenda kubanyizo kuba nina mwagize we nale ninga ba wagize bange sije bagwa ogambe David Lutalo wagira ngeseza kugeza ntize so so muyimbi ye no muyimbi tayimba bintu bitematema mu bantu byawula yawula mba wagizibe ayimbi abawagiza abebibina ebyenjawulo owe FDC wa nopo wachi wa UPC zindoza kati statement achokulia Ronie Mark akugamba Lutalo sio no Lutalo abadde ayogera yogera ndiro oliola Lutalo akakola statement yen kati bo yeyogedde kizibu kyekiri buloza wacha abantu bayomba ekiba yombya kyekiri bade tebakiriza bya somo lokwogera maybe ekiyombya abantu kyekino nti after 8 years zebamulindiri dobeko choyogera lwosi so from your statement eringa ngeri mu politics ate era teri kusaidia abo okitegera politics Lutalo gwayogera ko yali wa mutu nyonyo ngo kwondo yakala yogera njanga njanga Lutalo wabawuliza shebe politics gwayogera gwe bayita politics yali wa okwaula yali wa abantu na kati kuba buli kye tukola politics nebivuli byenyinyo ogenda kuchiyo kuyimba politics ba politics ya sarawo buli kimu chegeza abantu bakugamba ne bilo no bulambwe tuita mu abantu abafa ebizu abantu bibayina yenna bino te bitukwata ko bitwaula chotega chegeza chotegeza ko gamba ebizu ebili mu bantu aba buli jwa bamuwagira okubyogerako tavanga yo kubyogerako taitego abyogerako chogama na ye politics ayaula mu bantu chogama yandi badagamba silimu na byabufuzi kinzi silimu na byabufuzi obatu yagala byogerako kati no yogera ku bintu ku bantu bebayitamu ebibaluma bita yaula yaula ne wali wasinga Lutalo kuyisa mu mpaka enyimba za yimba Lutalo nga enyimba za yimba ezibulirira bwa yimba lafu abuka enyimba nga bili na leto tubulira twagala tubuli yasigwa tuzala ne che gamba twagala oyogere ku bintu ebiruma ebituluma kubanga ogambe twagala kogera ku politics yaula mu bantu ne wali ebitatwaula bwe bakwata mwana wa muganda wale ne bamusiba ku kyalo kyona kinyogoga basibyo mutuzo oboya galafeyo aba bayimbi wale ku byalo gye babera botuka yo embere liyo tebajogera nako we bajje wano balaga buli kimu kinyoke ninga ku kyalo kya bozo kitufu ku kyalo kya ava ebisibyo ne bamenye banda bachikola akati nedda Ronnie kya gamba saha ya chikoze saha bogende liji batunda amairunji walaga clip eyo yakola kati no necho abantu era abantu abasinga omungi balete bamwagala kati ngitonga kamkubirako abantu abasinga omungi eri jabire nakabuka bali tebaina kintu kibasembeza kumpi ne saha naye kukakasa bwe yakola statement eyo gye yakola ku mairunji
sifudde mutewa mujitwala naye abantu beyo kwa business ye bakola ye business yaliwo nga bajitwala bajisanyawo bwe yabawo na emirira wabona abantu toyira kyenza kola sahi nakauka aha tuogerere wano ku CBS kumacha mukaliso liso walo babayo gira kubinya ngoliaga manaba denvejindi ngera muba no muntu akola kaliso liso nga sura wamwe muba mwesimye buli kinye kibawo nga jana akyogera ko choka kugendo kere nchanga bakizibye otega chekamba kitegeza oba osura waffe oina impact community abbe mchinyo lina ibawa denge bizu bigena mbaso togena biogera ko mbaso kufunyemo era ze chekamba bakola anga tula kogendo kitawekera nga bakizibye I'm going to go to the hospital. Ninga vayo na achogera. Ngelewa mgamba mkulu ugo tukusonji. Nero ni makalinda ku. Kato donyo. Njabu ugo za segmenti ya devil utaro. Ok. Mwizbri omuja na interpreti. Ya jifunye bulala. Ronie Mark ya la ugo segmenti ya devil utaro. I want everyone to interpret this statement. Chichango chichi ya geogezi. Jaga la kubu uza gwe. Olo uza ya badaga ambani. Ayogere vya ula mubani. Ebyo mfuzi. Olo uza ya badaga ambani. Nse mumani. Anti ya batu chibakeza kumubu uza mkulu utaro. Mwaba ido uga ambani ya ula ambani. Otuguli data ya ula yani. Ya ula yani. Sipo ya kare maka. Njala tuine na chike. Tuine seke jiziringa satu. Njala tutege ele statement ya devil utaro. Roni maka ya kikiniti ya jiteke devil. Na ya tuguli ya tuweleze message. Ya badaga ambani ya ula ambani. Tumukubile. I am not going to be able to do this. Nchituogere chino tuogere chidi. E chitufu chidi inti. Kangso kengu kubuze. David Lutalo statement jia koze. Weguso so jikola. Nsengati sora kubuze. Tatoji ula kumu night radio ngu olimu night radio. Ya jogela. Katuduwa cha ute ya fiumi inga nyonga kuyedi. Oba ya jogele mde mbalala. Mchifache cha mundu kwendo wose. Nika teina kuzi. Ne chitubuza. Uwe yabada gamba ya ula mugi ufuzi. Yabada gamba ani. Kumanga, naete ya mwugendo. Antila bayo, chilicho gambi wachi cha few means. Maybe we waive ensonga. Nti, guwaba do gamba ya ula mubi obufuzi, guwayo gere dengo li imbalala. Ngo gambo, sato ya galo ya ula mubi, ya gole ya politics oku, wa ula mubandu. Guwaba do tegezani, kati maybe ya bantu chechibuzo chibali mumubu za ku social media. Anwe guwaba do tegeza ya ula mubi obufuzi. Nechila la. Kubye mnabi kena maso mguwanga. Anzi Ronie Mark, na abadamu, na agamba, bayibi bandebi, bamuruwana. Echo, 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 kete. Neena, chiyari imbi. Echo, sija kuwakana na hii. Bazi zika. Bamuruwana. Kubange, echo kuruwana mundongo. Chiri komoni. Okay. Bayibi, bebu, anjisa, tibe ya gala. Ile tibamu agala kubye ila yu. Echo chitufu. Tibamu agala kusiga lango wama. Echo chitufu. Ne, chitubuza. Biyo gede kaba deka tepu baka jinze, nako baka jinze, bujinze ba imbi bane, sibi gambo, vye sibi dobo zirye. Because chuna chinala, Oyizo gamba faili bakuluwana. Ne byo wabiyogedde. Bona bona wabi. Te baji gize. Ayizo kuba ina yegwali na mmotwe. Na yo mu. Ronie Mark goloza de bibi yabadaga. Kubanga yabadaga bambani. Yabadaga. Bomori imbalala. Eh. Taso ngako gamba tabagana mu byo bufuzi. Eh. Ndoza ayizo kuba yabadaga gamba munabya bufuzi nga tavambalala. Because osa chogerera mbalala nga ine munabya bufuzo ya vambalala. Katula chibule olacha bava musembeza nyo kubobiwa yi. Ati kupia naeta vambara. Eh. Nenga te ya wasambara. Honorable Mwanga Chivumbi ya vambara. Mwanga Chivumbi sito politician. Ye MP. Tari kulevo ya kufuga, ya kufuga guanga. Kwa hiyo mbara tatu mpa. Kati ya wata pekeza wale kulevo ya kufuga guanga. Ati kati mnabi ya kufuzi afuge mbarara. Kampala, Guru, Arua. Si Mwanga Chivumbi. Mwanga Chivumbi MP wa Chitundu. Kati politician nenda goyogera ko. Aino kubanga alikulevo ya kufuga guanga liyona atenga tavaa mbarara. Kati mbufuze Bobi Wine.
Ah, I don't know what you're saying. You're not a good person. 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 You're not a good Devi utarongo uliza sheno na abantu bonna abayimbi abaluza sheno temudanga mukunyoma abantu 2016 nje nabagambye mwetwa igira nti abantu bali na amanyi bazisa abayimbi ngeza ko kukiro kukifuna jeno abantu bali na amanyi njino wa muyimbi wa amanyi nyo basoro kukakanya noka kitegeza whatever you do whatever you say china kubera in favor of the people kati Devi utaro na abayimbi bonna batulaba byona bye mugendo kola Mufuku kulaba nga bife bali nga bantu bali na amanyi kiyayogedere kiri mu feva yabantu aha bwe bakiri mu feva bwe bolabe bigenda maso biri mu feva yabantu neta chitia bwe tunja ku social media bigenda maso biri mu feva yabantu abogendo kuogera bagendo kuuliza bakulindide emyaka 8 obeko kyoyogera so kyoyogera ngo li mu feva byabantu nkisemba yo ngamba gamba oli muyimbi yogera okogera teya kuganye neka kasanto li kuludda lwa abantu kikulema bajja kwetera mu kifo kyabo I'm not going to be able to do it. Katende bakuvuma buvumi tugamba avume muleke na yate sokola ni baga lutisa kizi nenda kwa baada baada mukuba mgeza mgeza tisa tisa wa mama na yavisi tusibula abantu inza wale era nja kusigala ku kigambo kyange eki Lutalo yongero yogere Namba uliriza bebaka mwagala nenda namba uliriza ye yogedde chichawe chichaba mwagala sula musajja wange nenda sula nze mukwano gwange nnyo gwe bino social media bikusanyusa ndota chiyensanyusa ne ngamba chengamba ya yogedde chi oja chitegera just nze chendooza nenda chendooza obwavu kutulumano za mugwanga chichi tuogeze ebigambe bwavu tokubye nnyo abavu ngo nenda gwanga ngabantu fomo faba wansi nze mkulozo kwange Bobo sobolo kusirika sirika. Gwe kula bibyo. Noyogedde yogere. Bovayo kusirika. Anti bovayo ko. Bokiriza. Nanda vise. Gwa kosenso bi. Anti vise. Gwa kosenso bi. Vise bovayo ko. Nanda asirisa banda kola. Vise bovayo ko gira. Better specific. Tore kila oba kale ndegereze kuja ajinga. Kati wantu li muja ajinga. Yabada tegeza chino yabada. Bela ogamenti. Abaya ulaya ula mbantu nga gundi ne gundi ne gundi uchikomye Aisha bayito kwaula mwate kubaga boyogere eri chechimukubya kati oboya uche chechimukubya kati obadde anatekewe linya mubere bulunji